Abalema United Production presents abaliko obulemu n'abataliiko ani asinga tosubwa Sala Shoti, Sister Brenda, Pastor Rashid Mukisa, Walusimbi Saddam, Kagwa Vincent Salongo, Deo Ssenyondo, Spaka Sebabi, Sembatya Yusufu, Pastor Franklin Charles, Nanyonjo Zaina, Serwanga Robert, Koloba Lukyamuzi, Muwanguzi Kennedy, Farida Muwanvu, Pastor Kennedy Mukisa, Maxado, oh. Magala Adriani, Tomu Kintu, bonna tobasubwa. Ennaku z'omwezi nga 29 Januari, shiyo yaffe esooka lweriyo wali erugala Bukooza ku kasaawe abangi kebamanyi nga ku kasaawe ka Bugolo, so nga okuyingira 5000 abakulu ate abato 2000. Ate ennaku z'omwezi nga 19 Febu tuli wali ku Vox Gardens, okuyingira era 5000 n'abato 2000. So ayagala okumanya ebisingawo osobola okuba ku 0709 072 627 osobole okumanya ebisingawo. Jangu osalewo ani asinga.